waliwo ensonga endala wano mu ggwanga ezitera okukyankalanya abantu naddala abakyala. Simanyi lwaki abakyala mutya nnyo okwogera emyaka gyammwe mu community? Is it a habit? Mutya okula, mutya okaddiwa, oba bw'oyogera emyaka gye ogenda bula abakwana? Ndowooza n'omanyi omukyala omu atera okwogera ku myaka gye ye mukyala gwe bayita Rebecca Jim. Abawala ebiseera ebisinga baba akula nga tannaweza 18, abayagala nnyo okuba nga yeekuza era tebagala nnyo bayita bato. Naye ate omuwala bw'akula n'aba mu 18 n'ayingira 2, 2, 2, 3 katugende 2, 5 awo tebatera kwagala kuvaawo. Kizibu nnyo omuntu okwogera emyaka gye ng'aliwo atemati emyaka 3 n'emyaka 4 tebatera nnyo kwagala kugyogerako, babeeraawo ne beekuumiraawo ne beekuumiraawo. Omu ku bantu akyambudde social media ye mukyala omwagala wa bangi gwe mwagala ennyo, Farida Nakazibwe. Omukyala ono akola show gye bayita Mwasumita Kwe TV era nga musomi wa mawulire mu budde bwa kawungeezi oba interview ku saawa emu. Ono waliwo ebifulumi bye mulabakawo, ye passport ye era agamba jjage nti Nakazibwe Ssenyonjo Farida yazaalibwa 10/1988 nga 18 August. Era recent yakamala okukuza birthday nagibagamba yatugamba aina emyaka gya 29. Of course twakimanya ti ali mu kusaaga, naye wekiriikirize emituufu nga giraga ati n'emyaka 39 akunuukiriza okuweza emyaka 40. Gino kisanyusa abantu b'oku Facebook ne social media nga waliwo akomedi gakyakoze kikyayagadde. Saagala bwerabire omukyalo ono mufumbo eri Omar Sali akolera mu Middle East eyo, ate yali agaddeko ne ku omusajja gwe bayita Dan Nankunda, ono yalinga engineer ku NTV n'amuzaalamu abaana babiri ba Beautiful Girls. Makati awo nayagala ku musajja omukulu ennyo gwe bayita Kigongo ng'amusinga emyaka egisukka mu 3. Abantu n'omugirega bitya nti ng'omuwala omuto nga gwe yagala otya omusajja omukulu ng'oyo atuuka n'okuzaala bwatu n'anobayo ndowooza byagaana olw'ensonga endala. Finally na concentrating nga ne Omar Sali omusajja akolera mu Middle East.